tusinzira ku lifestyle mujewale ko je mukwasaganya nsubira muri bulungi obulamu bugamba ki mwebale je mukola mbatumide ne mbabuza konze waso Emmanuel Rose Constructions okola kubya kuzimba kuziro musanvu munana munana kirana munya savu mwe muche ndamu tano banonye ko atembe tenkanye bitu yo kuzimba bino mulenge je bigwamu katuandikira ko kwani ku songa ya kazibwe kazibwe Bashir for the first time asobodo kubanga avayo na nyonyole songa lwachi yasuddewo tawulo ku mulimu agwa NBS nekubuke de FM lwachi mimi yajisuddewo okusinzira ku kazibwe Bashir ekisoka kya bina kubuke de genategeddeko agenda kubakola kubuke de onaku lumulo kate ngatakola yo ngo mukozi wawulanga jango omugenyi nga bamuchaza program ekiri atawala ku sawa 10 najja na nyonyole ebintu question time nokunyonye byenjawulo nga analyst. Then ku NBS omulimu yagutadde okusinza ku yagamenti yaradde omulimu guno nga yagala soka afune ample time afune program mumala okusokuba nga running ebibye ekyokubira olwokuba teteeka libalagira nti bw'oba ogenda kwesimbawo olina okuva mu public office mubadde osavinga olizayininge osobola okuba ng'ogenda okuvuganya ku kifo ekinene ekyoba oliko ono omukulu kazibwe Bashir nabagamba ali ku nsonga za ba MP era ng'agenda kuvuganya ku Kawempe South gy'agenda okujja eri wali bamunyagwa ono omukulu yashiftinze era bwatyo TV ya SK Mbuga emanyikiddwa nga STV select gye muyite ey'enjawulo yasobodde okubanga emuwa omulimu nga hostingako shio gye bayita KBM Live ku ssaawa 3 paka ssaawa 5 buli lunaku ku makya Monday to Friday agenda kuba era hostingirako ne gye bayita Bashir Talk ng'agikola n'omukulu Tamale Mirundi buli lwakubiri ku ssaawa 3 paka ssaawa 5 wokitegeera sobe kutegeka badaga mati bino yavudde ku ziri TV zyadakolako ne radio olw'ensonga nti yabadde ayagala ku labika nti ateeka ebirowoozo n'okuteeka ekigere n'okwongera mu giya ku nsonga ze eza politics zona ez'omunda zitulaga nti of course yajoininze inside ya SK Mbuga because they are good friends and SK Mbuga maybe ayinza okumufandinga ebintu okusonga bitambula bulungi era tegeddeko nti ne mu kampuni yo gye yagenzeemu ya STV bamufudde part of the management okusobola okubanga bazimba TV eyo efuka enjawulo nga ono bwalina ebigendero ebibye ebyokusobola okubanga apashinga karakita ye bagiribatya kariya ye ey'okufuuka MOP ne SK bwato bwadde ekirowoozo mu kuzimba TV agala TV efune breakthrough era ng'agenda tegeddeko n'omwana omuwala Sheila Gashumba ne God's Plan sho gye bayita Gash God's Plan and Gash Launch bagenda kwagikolerawo ku TV ya STV eresa amaanyi eside zaawo eyo side z'ensambya gye bakwata eyo gye bakolera owokitegeera eno kugata ne Miles Romiti gwe nawuliddeko kati wuuyo ne kazibwe n'abalala buli omu alina intention zeze SK agala TV efuuke y'amaanyi era nga numbers kazibwe Bashir yagenze dda nazo era nga yatandisedde okulabika nti ateekawo enjawulo because essaawa ye bwetuuka ya KBM Live abantu babeerako nga bamulaba essaawa ya Tamale Mirundi bwetuuka abantu babeerako nga bamulaba ayinako gye bayita oba Star Talk oba weetyo eyab'enjawulo ebya Friday era abantu babeerako nga bamugoberera kitegeeza move gye yakoze biyinza okuba nga emuyamba ku side ya kasente at the same time still move gye SK gye yakoze naye emubenefiting okusobola okuba nga TV ye eya STV select ey'enjawulo esobola okubanga maybe etutumuka ekube breakthrough esamba akagi eyitemu ebere TV nga zino z'owulira eziriwo yoyo sobe kutebe guli bwato bwali nsonga za goba kifo kya parliament mumulabiranga ddala omukulu oyo abeekawo empendo z'abayireewo mubiri so ne bannamawulire maybe bwaba afunye ekifo naffe kiba kitukolera ng'ali mu parliament newankubadde bannamawulire abageze mu parliament bali disappointed abatunga bakasiba nti tebatwogeredde bakatolubwama bakoze byabwe osanga maybe omukulu nana tuyambako nabakuwatuteeka.